Bobi Wine was recruited by the mafia gang because balowooza ntalina threat tajja kuwangula Museveni ne badya Besigye ne bamugana okwesimbawo. I have all the meetings. Kakati what happened? Bobi Wine bwafuna omusajja bamuyita Amsterdam nti lawyer we. Amsterdam is a recruiting office of SAI. Kyovula Bobi Wine yakola ebintu byemutasobola kutegeera. Kyovula Bobi Wine yakola ebintu byemutasobola kutegeera. Njagala ombuulire. Wali olabyeko mu nsi yonna omusajja anoonya akalulu ne bulletproof. Wali omulabye? Simulaba nko, but I think it's Bobi Wine amount of threats. Bobi Wine wambuleera. Wakwalaba emirundi emekanga yebisambuleera. Setireti zino okubanga zimulaba. Wali omulabye konga obali I don't believe kubuuza. Bobi Wine omulaba nnyo mu ttenti. Nzijukira bulungi kampeni yasooka. Anti let me tell you. President wa America Clinton yagenda ekiswera. Omusana gwali gwaka. Ne babaleetera ambuleera. Clinton yagigaana. Why? Satellite. No. Information. Omulaba nnyo Bobi omulaba mu ttenti. Kampeni ye njagala ombuulire Bobi Wine omulaba mu ttenti. Anti alina kubeera ku mmotoka bamulabira ate yagaana ambuleera ng'ebe mu maaso. Anti gwe bw'olowooza kati kankubulire ekyokubiri. Me, I know how these security organizations operate. Kakati nkubuulira. Do you look at a scenario where Bobi Wine has been accused of getting finance from homosexuals? What did he do? He went to Charles' church, Omega. Charles yasibwako ne mukomera for defaming Pastor Kayanja. Ne baba humiliating ne bakalininga n'eddwaliro ly'emulago. Kakati njagala okubuuza. If Bobi Wine was receiving Basia's money, era gw'olowooza nti yakedde bukenzi n'agendayo. Bwe ky'olowooza oba yali arrangement. Once these allegations of homosexual funding come, you go to Charles. Have you seen the Sempa making any noise? Kubanga Charles ne Sempa. Mu Uganda tubamanyi anti nkubuulire. It sounds real naye bukigatagata ate kifayo. Anti nkubuulire nti kati Bobi Wine is operating beyond an ordinary person's mind. Ffe tumutegeera. Ntiawo kakati ffe so byo tumanyi bamuwanga kivumbi nganzo omusajja director wa MISO an intelligence organization ntegeera bannange bye bakola. What do you make of this blogger? Nabwo njagala okwebuuza. Okimanyi ti bw'oba oli mu mmotoka nga naawe omanyi okuvuga emmotoka bwe basiba naawe osiba. Kati tekinyanguyira mangu okutegeera. How do intelligence organizations conduct themselves? You tell me the difference between omwana eyasuula Bashir, a female student nga yabikisa n'okwebika n'asuula n'entrenchiti system ya Bashir. So they use the unexpected one. Yes. So Mzee Tamale njagala kwebuuzaako. SAI uses people you least expect. Let me ask you about this blogger. Waliwo blogger nakuzana abantu ayogebwako ennyo lumbuye. Who is he? Those ones, and if you run away, I doubt your information. Have you ever seen Mirundi running away? But if you run away, who will trust you? Why don't you state the facts in your country? Mzee Tamale. Lumbuye aliruddawa. Ali Turkey? Why do you run away from Turkey? Ate bajja mukomyawo wano. Where does he give the facts? Where does he give the things he talks about? Why do you run away? Have you ever seen Mirundi running away? I'm here because I have the facts with this. I have audio and video. Attack me, I expose you more. Whatever Mirundi ngaduka, whatever your civilian yakumiwa military police, nina military police, nina abapolini, nina police. And my worry is Ogambia be full and is not credible information. Why don't you stand up how here? How come people are consuming that? Yes, why is he in Turkey? Bajja kumya wembwa wano. Aba abazungu abo okutika kunyenyi wanatoyo takimanyi. What about Ochalan? Have you heard about a man called Ochalan? Ochalan yali akulira abakadi nga alwanyisa Turkey. Was arrested at Entebbe airport.
bano basimagola bajja kumuyola lumbu yakomewo wano n'entweye buligenda okukyanga ali Makindi abo basiru. Do I have to run away? Me? If you are talking the facts, why do you run away? Museveni does not kill his opponents. Never. Museveni muwandike ko yogere nguni. But when you are far away, it means you fear defamation cases against you. Me, nobody can dare to take me to court. Bakugamba sirika ajja kukubebira ebisinga bwawo. But if somebody is away, he is shouting obscenities. There's those obscenities. Many others. Why do you have to run away? We wow, tuchagadala maso ne STV mbuga ebizuga ko bita itamu eno messages zabyadala ku WhatsApp zika nyingi nnyo enga omukulu Baluku Edward, I'm going to look into your problem. Thinking chiri about the political president Museveni abamukumu ebizuga musingo okuwereza mbiraba waneno naye nga ate munnaye balonde nedda. This is a good time. This is a time for choosing your leaders. We shall not continue responding to your problems. If you people, you have been given a chance, we must allow kubawa sente, we must allow babawe sabuni, we must allow babagulire tondo. It means you face the same challenges. Chitufu nyo bamwe emitwalo 5 kitegeza buli mwaka bagutuze ndefa tujja kudanga wano ndi mirundi nja kudda wano nkole programu nga nyana kula bibuzo byammwe semanyi mugende mukole ki. You have been given a chance to marry a woman who will help you to build your future. If you marry a prostitute, that's up to you, but don't think an MP has a deputy. In fact, mukamba bulire emyaka gya Museveni gine 5 kwanza manyaji lino already. May I know the reason why Museveni is adhering to the rules of the Electoral Commission is that he fears to nullify his victory. That's the reason. He knows he's going to win. Now that this campaign entertainment industry Bobi Wine yalesa agisudde bannaddiini yalesa abakubye ku ttaka. Gundi political parties zizo bazigula baziwa sente ngomo nyine ogambe twali opposition kati kitegeeza anti abo gundi kati kitegeeza mawu bwafuna obululu mutwalo gumu ayina obasenkagale bwa DP okuvu jechi kama senkagale manyi kitegeeza senkagale wa DP manyi kitegeeza senkagale kitegeeza an indisciplined kid who does not respect his parents, and it was only referred to Ben Kiwanuka because of his differences. Mbadde mayiko gundo n'omugenzi wa ne mawo takimanyi kitegeeza ekigambo senkagale mu Baganda kitegeeza omwana atabwa abakadde bekitiibwa ebyaddala kakati senkagale wa kati kyava ku kyokudde ate okutegeeza anti mawu anti it was only referred to the leader of the Democratic Party Ben Kiwanuka ngolo kyava ku he did not respect Mengo ne bamutuma senkagale. Omukukunavu means self-made. Bwokukunala lumonde bwakukunala ayasa kitaka. Nze self-made. Ni mukukunavu self-made ne yasa kitaka. Kagati senkagale kigambo kya kuvuma. Is an abusive word. Senkagale wa DP. Wolole kigambo kya kuvuma. Bakitanga semwogerere. Ti wolole wa Beni. Wolole gwotuma. Uyo wolole. The Baganda they are very abusive. Nemwe tembitegere. Wolole. Because Semwogerere was Benia's assistant, the Baganda used to call him Wolole as against Matalisi. Matalisi is a running boy. Semwogerere was doing exactly the same for Beni Kiwanuka. But because the Baganda wanted to abuse Beni Kiwanuka, even Matalisi changed it to Wolole. Kasobulira Wolole. Chabu kuvuma senkagale very abusive and indisciplined kid. Senkagale wa DP buloko baje mujjako. Senkagale wa DP mawu kasafu n'obulwa obutasuka mutwalo gumu nga bweziba nkute zijjisa muliro must respect himself and resign. Ono amuli yatyazanya katemba omanyi mubateso bw'oli mwavu toyambala ngatto mubateso bw'oli mwavu toyambala ngatto
kakati kitayi wa Muliyati yali mwavu nga tasobola kugula nte mukazi wante kyovolaba yawasa mulangu mushori Amuliyati ayina oluganda nono mubateso atayambala nga teye mwavu tebamuwa mukazi muteso agambye omuyonjo oviridde kasese otebaziza nnyo ne program naye ogambye nti tebagatwogere ku nsonga y'aba investors President Museveni amanyi abajja mu ggwanga President Museveni basinga okuwagira ennyo ogamba nti lwaki bwe batuuka okubawa emirimu wanene Uganda oba okuteekawo kampani ezaabwe abakozi bakozesa bannayuganda agamba nti lwaki babawa 4,000 n'abuuza accountability eddala y'1,000 oli musajja olina famire obeera oyitawo. What you don't know nti temubala. When Museveni started allocating land to investors, monitor term with land bonanza, ne weewuunya baasomaki tuyina kye tuyita comparative advantage. So kwebani abatabala? Monitor group bagifuula land bonanza. Amawanga agamu naye ng'ekibuzo kitegedde amawanga agamu kati president yalagira 20 industrial parks 20 industrial parks mu mawanga agamu bateekayo amazzi ne bateekayo amasanyalaze ne bakolayo enguudo basobola n'okuzimbayo ebizimbe nga somebody wajja just assembles n'atakwata ku capital ye kaakati bano bago lwakakamba tayebwani katunda ettaka ly'e Makerere kati obwo obusajja ne bujja bulwanyisa omukazi yali mu investment authority. The woman found out bakuwa ettaka eryo lya bwereere after some time nga tokozeeko bali kujjako omukazi yagenda okizuula ng'ettaka weeriri naye nga tebalikolera kate balitunda. In fact kankubuulire president yali amaze n'okusikiwalinga ssente mu World Bank nti tulina okufuna flyover eve Jinja eriyite mu Nammanvu omwo ereme zino mmotoka ezigenda mu industrial gundi zireme kutawaanya ki ekyo president yakyogerako. Kati nkubuulira ssente baazibba kati nkubuulira you get investors according to our environment. That's why you get cheap investors. So what kind of investors do we have? Chinese, Indians? Gendo osome ekitabo kiyita Singapore story. Kuwaniru ye admits in his book that initially Singapore used to get poor investors, the ones, the high risk investors you are getting now. Omanyi nti empapula zammwe ezo bye bikuba balesa omukambwe mukampala tekalina na kiyosike mu wino. Investors run away. But I want you to agree to this fact, investors have manipulated Ugandans. Waliwo strike yali ono za 2019. A strike abakozi mu Nammanve Industrial Park. Bekala kasaba gamba bafune 13 buli naku atenga nazo. Do you know the reason? And do you know the reason why? What can they do? Less than a dollar. Do you know the reason why? Iowa workers unionized. Mudduka babalanga emirimu nga mudduka. Kakati bana basajja bakimanyi. Why should I come to Uganda with this confusion? Omuli mmwe bibimu kuba mawulire. I can only come to Uganda because of cheap labor, disorganized labor. For real? Is that abasajja baleeta ne basima waya za posta nenga akawunga ye kambuli bagitanga nga akawunga k'abantu bakalira bakabyohera ku bitiyo. There is this question. Do you have you hear notu ani trade unions use this labayo bwe kibanga kyekisikiriza aba investors okujja mu Uganda kitegeeza it's what we are selling out. Does that justify the reason why President Museveni aganyo signing gundi minimum wage? Ate minimum wage ate kakati kenkubuuze minimum wage byammwe singa tugamba enkoko etayina amagi netugikolera etteeka enaabika byenda byayo. Where does this money come from? A salary comes from gundi amagoba ga company. Should they a company that is not performing etegeeze nti ebawe sente yeggalewo. Zina nasoma trade union. Trade union namusoma nti kakati nga mumawulire ga Uganda nabaga nti nze bampaako $500,000 to transform Wija into a trade union. We couldn't. Why? The law required 1,000 people. It has been changed today. Generally we are only 300. Two, the difference in the salaries.
nti New Vision negundi because of nabo bagoba kati bagobya abantu kamala obukamazi because newspapers are not circulation but amawulire bagata tegafudde nnyo bajja kutuuka n'ogensomera where do you get money tamaligamu n'amawulire ekibuuzo kino sekipya nnyo gye abantu bakimbuuziza nnyo ensi zitwalodde zonna esinga zina minimum wage lwaki wane Uganda tetulina minimum wage you find somebody afuna less than $1 nkugambye according nga bakola sente mmeka kubanga first look at this television look what the adverts mufuna bimeka mulyoke mumubanje sente no for anyone buli omwaka teeka ya minimum wage minimum wage kitegeeza ti government ekkiriza ti abakozesa bonna abali mu ggwanga eryo bafuna amagoba bwe gati yasobola kakati gwe tunulya ba advisors mulimu ab'emiliyoni 5 mulimu aba3 mulimu owemu mulimu owakakali mulimu obanga ne mubadde fe kyovola batwadduka toyinza kubeera mu gulupu omulina wabika era atalina na bicycle fe ne tutema tetuliyo eyo odimanawe kakati if you cannot have a minimum salary for advisor propaganda title is it realistic is it what senior advisor n'amagezi gali mu senior ne junior ba senior bakola webigezo senior kada wakolera webigezo bya senior kada to graduate from ordinary kada to senior kada which exams did you do kakati mwesiya mu mwino gitegeera senior presidential advisor funanga meka zazinda gendayo nzekasimo kuwanda mawulire wa president zibuli mwateze mirundi ya mirundi noti motivate bali bakusera kiba abantu tutaga minimum wage I think you're worth more than that anti bwentegeera anti mu percent ntono gati gwe tukitegeera nti mbasize kola azokola alekana nzimba nzeketa mani biro byenkola Kazoba sente ntono mbansekerera katononyo one of the advantages is a minimum wage and at least for every individual to afford the basic needs. Let me tell you and nkubuulira before you kubanga what you don't know tolaba abasomesa abo nti when you increase the salary of a teacher we call it recurrent expenditure. You cannot reach the middle and you say mbasazeko. Government must be sure sente zeyongeza abasomesa because I can have their own tejazit kuda teddayo wansi kakati when you say a minimum wage you must be sure that every factory every employer in that country gets a profit and can pay this because it's law. Somebody can take you to court into what you do. Nenga wali mu Uganda amakampuni gonna gali mandated okuteeka sente okuwa abakozi okubatwala mu National Security Fund because abamu tebaliyo. Many companies get omubuuzo oyo bwakakamba kali kabenze kati tebulabika bononya tayo bwatalabi bononya wakakamba talabika bwaddukadda gwekukumye jogolyo kali erya buli mutwe okakati ogenda mu National Security Fund ojeyo obagambye mu bali reducing sente bakole ki how many people are there genda omubuuzo yo akulira National Security Fund in a country of 40 million people let us assume ndoza akakadda mu National Security Fund wewerayo kakadde akabantu I'm telling you organized companies kakati nova ku ekyo tuyina kye tuyita stock exchange. Stock exchange is where companies float their shares and the people buy. Mu Uganda do we have a vibrant stock exchange? Actually, that's why we have family companies. And those companies tiro kulanga emigabo noza yawo meme yinakawulirako. Alina Social Security Fund yegulamu baga bemirundi waliwo nnaku ezeeyo agaba mbuya akakola simanyi gundi mmeka dividend zo zigabira mu mawulire
naye ne bamu ensonga yaba investors Bobi Wine again asoka alyoka nako kadduka n'obugalu bindi bwako kanagisi yekukumye kujoga bantu ba manipulating zenyo bana Uganda yo katuveyo nnyo. No, you don't have the you wait. What you would do you want from trade union batugamba the best thing a trade union gives its member is training. Once you have training, you can easily transfer your labor. About you added value on yourself. Train. If you are talking about Kazole Balas, but do you go to Kenya? Ujja kusanga ngabadde mawulire wanalaze wan. Look what these television stations. When you get a new one like this one, do they train? The best move. Waliwo lunaku NBS luyamala abantu mu national television. But the good ones. You're picking out only the good ones. The moment you have training and you have the courage of transferring your labor from here to there, then this is the road of the training. So you take that to one bata. Wherever government in in regards to that. The only solution take more training. We pray. But for me, even Uganda can do it. What I have never applied for a job in my life. And you're lucky. And I don't intend to apply for one at 60. I have never made in my life. I have never made an application for a job. And I don't intend to make one when I've clocked 60. President Yampeta, I've never made an application in my life. Yes. I prefer doing things myself. Invest in your education. You're one of the people who the moment you meet President Museveni, you don't remain the same. What? You don't remain the same. Tosigala chechi. Kuchi. Wakuchuse ndowooza. Si ndowooza. Wali omu ku abali basinga kuba President Museveni emyaka mingi nnyo emabega. Let me tell you. Siina kinene kye najja mu State House except expose no kulaba obujozi bwe nalabayo. That's why I'm a better man. Ojjako programu yange n'opita tutese benyondo n'enkwasa omutwe ku nsi mu kabuli ne muggulu. Watudde ku nsonga y'essebuku ekatale. Waliwo ensonga neno y'amaanyi. You don't want these Indians and Chinese to give you very little money. Learn how to create your own jobs. Or to create your own jobs. Yes. Good solution. Kubanga tetuyinaawo force. Webale nnyo omukulu na kutamala